السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فبزا الله سبحانه وتعالى nanyini matenda amajjuvu omukumi waffe omugabirizi waffe mu buli kimu kyetwetaaga tusaba okusaasirika n'emmeeri emirembe baka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'eri bannaffe abatukulembera mu bukkiriza n'abo abaligoberera obuwufu mwe baayita okutuusa Allah subhanahu wataala lwaliyimizaawo enkomerero. Allahumma amin. Amanya Umaru Sulaiman Kasule nga bulijjo okutambula kw'erimu eyitibwa al-mirath, obusika obw'eddiini Busiraamu. Ekibutusomesa ku butegeero olw'ensonga nti y'emu ku irimu bangi bagisuuliridde, so nga ate abamu bandijaagadde naye nga tewali agibayigiriza. Ne ku nsonga eyo bwe buvunaanyizibwa bututwala, kuba buli amu aba alina obuvunaanyizibwa okusinziira ku kumanya kwe okulaba nga abaako nekyayigiriza abantu ekibagasa. Naam, tuli ku musomo oguyitibwa maratibu wa darajatun istihqaqi l-irthi wa tawzi'i tarika, yite emitendera n'amadaala agaabo abakakasiddwa okubeera abasika n'engeri gye balina okugabanyizibwamu ebyobusika. Kino kitegeeza nti abasika basobola okubaawo nga bangi nga gwe balina okusikira ali omu afudde, naye abaffe bonna tubaleeta lumu ne tugamba nti tubawe ebyobusika? Nedda, wabula tulina okutunuulira emitendera n'amadaala buli omu mwabeera ali. Kitegeeza nti abantu ab'eddaala erisooka bakulembezebwa okusinga ku madaala gonna agaba gasigadde nga bwe tunaalaba. Ekisookera ddala nti yakunu tawzi'i al-miraathi ala al-warathati ala maratibin wa darajatin fi istihqaqin. Ebyobusika byonna bwe tuba tubigabanya tusinziira ku madaala n'emitendera abantu abo gye bali, kiki kye bali eri omufu okusobola okuba nga tubaganya ebyobusika byabwe. لأن الورثة ليسوا سواء في توزيع الميراث بينهم. Abansonga abantu babeera tebenkanankana mu kugabana emigabo okuva eri oyo gwe balina obusika. Wa inama hum ala darajatin, babeera mu mitendera n'emiteeko oba n'amadaala. Ba'dhuha muqaddamun ala ba'd, abamu ku bo bakulembera bannaabwe, abamu bakulembezebwa ku balala. بحيث لا يجوز الانتقال من درجة إلى درجة التي تليها إلا بعد أن يستوفي أصحاب الدرجات السابقة حقهم أو حقهم. Omuntu osobola kugabanya byabugagga n'obigabanya abantu abateekwa okufuna, n'obuuka eddaala erisooka n'ogenda ku ddaala eriddako nga abasooka bakulembedde tobawadde kyatteeka oba kivunaanyizibwa kyabwe kye bateekeddwa kufuna. Kitegeeza olina kusooka kubasooka n'olyoka oddako kubaddako. فما زاد عنهم من التركة يعطى للدرجة التي تليها وهكذا. Saate bwe tumala okuwa abantu abasookamu abo balina emigabo ab'eddaala erisooka ne tukakasa nti bafunye ebyabwe, bwe wabaawo ekiba kisigaddewo olwo ne tulyoka tukitwala ku ddaala ly'abantu ababa baddako. Tujja kutunula nti wa aghlabi darajaati istihqaaqi al-miraathi muttafaqun alayha bayna al-fuqahaa. Amadaala g'abantu n'emiteeko gyabwe n'emitendera gyabwe nga bwe tulina okugabanya ebintu, nga bwe tugenda okugitunula, kuba bono wakulu nnyo. Omuntu ayinza okubaawo ng'akimanyi nti musika naye nga tamanyi ajja mu mutendera ki. Kitegeeza nti omuntu alina okwetegereza asobole okukakasa nti ddi lwateekeddwa okuba omusika na ddi lwatateekwa okuba musika. Emitendera gino egy'abantu abakulembezebwa n'abantu n'abaddako gye tugenda okuba nga tutunuulira. Katugende tulabe ad-darajatul ula ashabil furudi. Omutendera ogusooka gwe gw'abantu abalina emigabo. وهم الذين لهم سهام مقدر في الكتاب والسنة والإجماع. Beba abalina ekyetteeka, abalina omugabo gwabwe nga gwannyonnyolwa mu Qur'ani y'ekitiibwa wamu ne sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallama, gattako n'okwegattako abamanyi ab'enjawulo. وهم على ضربين, balimu emiteeko ebiri. Ab'eddaala erisooka, abantu abalina emigabo mu Qur'ani mu sunna wamu n'okwegattako abamanyi, balimu emitendera ebiri oba emiteeko ebiri. Omuteeko ogusooka ashabu furudhi nasabiyya wa hum 10. Abantu abalina emigabo naye nga bakika kya mufu. Abantu abalina emigabo oba abaweebwa emigabo mu Qur'ani oba mu hadithi oba no mu kugatta kw'abamanyi balimu emitendera ebiri. Omutendera ogusooka gwe gwabo abooluganda lw'omufu mu musaayi ddala,
abo nno bali abantu 10 mwe muli tasookera ddala taata w'omufu, mbeeramu jjajja w'omufu omusajja, ne mbeeramu muganda w'omufu ku lwa maama, ne mbeeramu muwala w'omufu oba muwala w'omugenzi, ne mbeeramu muwala wa mutabani w'omufu muyite muzzukulu w'omufu omuwala, ne mubeeramu mwannyina w'omufu bwe bagatta taata ne maama, ne mbeeramu mwannyina w'omufu bwe bagatta taata nga maama banjawulo, ne mbeeramu mwannyina w'omufu bwe bagatta maama nga taata wanjawulo, ne mubeeramu maama w'omufu olyoka ogatteko ne jjajjaawe ow'ekkumi, jjajjaawe yaweza ab'ekkumi, jjajjaawe omukyala. Abo nno abantu 10 abo be booluganda mu musaayi abasookera ddala. Tugambye nti abafuna emigabo balimu emiteeko ebiri. Omuteeko ogusooka gulimu abantu 10, mulimu kitaawe w'omufu, mulimu jjajja w'omufu omusajja, mulimu muganda w'omufu omulenzi nga bagatta maama naye nga taata banjawulo, ne mbeeramu muwala w'omufu, ne mbeeramu muzzukulu akazzukulu akawala ak'omulenzi ak'omufu omulenzi. Amakulu muzzukulu oyo mutabani w'omufu yazaala akazzukulu ako akaana ako akawala. Ne mubeeramu mwannyina w'omufu bwoya bwe bagatta taata ne maama, ne mbeeramu mwannyina w'omufu bwe bagatta taata nga te maama banjawulo, ne mbeeramu mwannyina w'omufu bwe bagatta maama nga bataata banjawulo, ne mubeeramu maama w'omufu ogatteko ne jjajja mukyala ow'omufu. Omuteeko ogwokubiri ogw'abantu abo abafuna emigabo mwe muli ashabul furudi as-sababiyya, abo bantu abafuna emigabo egyabaweebwa mu Qur'ani, hadithi wamu n'okwegattako abamanyi, naye ng'abantu abo bafuna emigabo egyo ku lwa nsonga oba gifuna olw'ensonga, si baakika nti oba baluganda ku musaayi, naye olw'ensonga. Wahum ithnaani, bali abantu babiri bokka. Asookera ddala azzawuju, be bafumba babiri. Yasookera ddala ye mwami eyawasa omukyala nga mukyala we afudde, omwami oyo asobola okusikira mukyala we. Owookubiri azzawujatu, ye mukyala eyafumbirwa omwami we n'afa, omukyala oyo asobola okufuna omugabo gwe okuva mu maali ya bba. Abo nno beebo ababiri abafuna emigabo ku lw'ensonga. So ogwe mutendera ogusooka. Omutendera ogwekubiri tugambye balimu omutendera ogwo ogusooka ogw'abantu abo balina emigabo, singa abeera azze mu by'obugagga nga tugenda okubigaba, abantu abo tubakulembeza nga bw'olabye bwe tulabye amadaala bwe gali ennamba bwe zitambula, era bwetyo bwe tugenda nti asooka bw'abaawo owookubiri asooka aziyiza owookubiri, bwe kityo tulabye. Katugende tulabe ate omutendera ogwokubiri. Omutendera ogwokubiri guno al asabatu an-nasabiyya, mwe muli abooluganda oba abasika abafuna emigabo egitalina kikomo naye nga baluganda lwa mufu. Wahum aqaribu dhukuri min jihati al-ab, beebo nno baganda b'omugenzi naye nga batambulira mu layini ya taata. Abalenzi be baganda b'omufu, abasajja nga batambulira mu layini ya taata. Alladhina ya'khudhuna al-baqi min at-tarika, abasobola okutwala ekiba kisigalidde kyonna mu by'obugagga by'omufu. Ba'da ashabil furudhi, nga tumaze okuggyako abalina emigabo. Aw ya'khudhuna at-tarikata kullaha idha lam yakun hunaka ashabil furudhi, ate nga kibaawo n'embeera nti basobola okutwala eby'obugagga byonna singa wasangibwa nga abafuna emigabo tebaliiwo. Wahum be bano nno wammanga omuli al-ibnu, omwana w'omufu, wa ibnu al-ibni, ne omwana omulenzi ama omuzzukulu omulenzi ow'omwana omulenzi. Wa in nazala, n'okukka wansi. Twagamba okukka wansi kitegeeza nti omuzzukulu w'omuzzukulu omuzzukulu w'omuzzukulu w'omuzzukulu we batyo nga bagenda baduplicatinga. Wal abu, ogatteko taata w'omufu. Wal jaddu, wamu ne jjajja musajja min qibalihi, okutambulira wa in ala mu layini ya taata n'okwambuka waggulu, ti jjajja azaala taata, jjajja wa jjajja wa jjajja azaala taata, okudda waggulu. Bw'oba otambulira mu layini y'abajjajja oba odda waggulu, bw'oba otambulira mu layini y'abazzukulu olina kukkirira wansi. Wal akhu shaqiq, muganda w'omufu bwoya bwe bagatta maama ne taata. Wal akhu li abu, ogatteko muganda w'omufu bwe bagatta taata nga bamaama banjawulo. Wal ibnu al akhi shaqiq, omwana azaalibwa muganda w'omufu naye nga muganda w'omufu oyo baali bagatta maama ne taata. Omwana oyo omulenzi. Wa ibnu al akhi li abi, ne mutabani w'omufu, mutabani
wa muganda w'omufu nga muganda w'omufu oyo baali bagatta taata nga bamaama baabwe banjawulo. Omwana oyo omulenzi naye abalibwa omu kwabo abayinza okumusikira. Wal ammu ashaqiq, kitaawe omuto eyali agatta taata ne maama ne kitaawe. Wal ammu li abu, wamu ne muganda wo wa muganda w'omufu omulenzi bwe baali bagatta taata yekka nga bamaama banjawulo. Wabnul ammi shaqiq, omwana wa kitaawe omwana wa kitaawe omuto, omwana wa kitaawe omuto, kitaawe omuto oyo nga yali agatta taata ne maama ne taatawo akuzaala. Oba wabnul ammi li abu, omwana wa kitaawe omuto nga kitaawe omuto oyo taata ne maama ne taatawo baali banjawulo wabula nga taata waabwe yali y'omu. Abo nno be bamu ku abo abafuna ebyobugagga ebiba bitalina kkomo, biba mutendera ogwokubiri, wabula era nabo batambulira mu layini y'emu nga bwe olabye bwe tuzze tutambula nti ono amala kubulawo ono n'addako, nga bwe tuzze tutambula mu layini eyo nti ono akulembedde alina kubulawo ne tulyoka tugenda kwaddako, naye tetusobola kuleeta addako ng'ate akulembedde akyaliwo. Bwe kityo bwe kitambula, nga bw'obiwulira mbikusomera bwe bityo bitambula. Katugende ku mutendera ogwokusatu, addarajatu athalitha oba eddaala eryokusatu, ery'omutendera gwe bayita alwala, ogutambulira ku buddu. Kiseera eky'obuddu kyaliwo era n'obusika bwaliwo. Laalla Allah tumanyi ayinza okubuzzaawo biawunihi, kubanga baba ayina obuyinza obwabujjawo era asobola okubuzzaawo. N'olwekyo obuddu obwo nabwo buliko omutego gwe bayita al asabatu sababiyya, guliko omuntu okusikira ebyobugagga ebitalina kikomo, naye ng'ekikomo ekyo omuntu kyaba aziddemu ajidde ku lw'ensonga eba yaliwo. Wahumul mu'tiqu wal mu'tiqa, nga yeeyo ayitibwa omusajja eyali mukama w'omuddu eyafuuka ensonga y'okumuta oba okumugula n'amuta, oba eyali omukyala oyo nga yali mukama w'omuddu n'amuta, nga bwe twalaba ku Aisha radhiyallahu anha bwe yata Barira, ne tulaba ku Khadija radhiyallahu anha bwe yata Zaid ibn Thabiti, ne tulaba ku Umar ibn al-Khattabi naye alina gwe yata, ne tulaba ku Uthman ibn Affan yata Umran n'amuta, ne tulaba Abubakari radhiyallahu anhu bwe yagula Bilal ibn Rabah n'abalala bangi, n'omubaka sallallahu alayhi wa sallam n'ata Zaid ibn Haritha n'abata. N'olwekyo abo bw'oba otadde okubajja mu buddu, obusiraamu bwebaza omuntu akoze ekintu ekyo kuba tekikoleka omuntu okwefiiriza n'abeera ng'awa omuntu rayitisize, ne bubeera nga bwamuwa ekinene ennyo ky'ekyokubeera ng'asobola okusikira omuntu oyo gw'atadde, kubanga baabisembereganya n'oluganda. Omuntu oyo okuta okujja mu kintu ekifaanako bwe kityo abanga ow'oluganda lwo aba akulumiriddwa nnyo. So obusiraamu ne bubeera nga bwamuwa omugabo ku mbeera efaananako bwetyo. N'ogenda fa inna man a'taqa abdan aw ama, omuntu yenna aba atadde omuddu oba omuzaana, kaana lahu alwala, aba asobola okuba nga amusikira. Wayarithuhu bihi, era asobola okuba nga amusikira ku lw'ensonga eyo, eitha nga yamuta buti oba nga yamugula buguzi n'amuta. Idha lam yakun lahu asabatun nasabiyya, omuddu oyo singa oba yaliko omuddu singa aba afudde nga talinaawo basika batwala bya bugagga kwabo abasika bye twalabye ab'oluganda lwe, bihaythu ya'khudhu al-baaqi, omuntu oyo aba asobola okufuna ekiba kisigaddewo ba'da ashabi al-furudi, bwe tubeera nga tuggyeko abo abalina emigabo. Kitegeeza nti eyaliko mukama w'omuddu obusiraamu bwamwebaza singa wajja abasika ku sayidi y'oyo omuddu aba batwala emigabo, naye ng'emmaali teggwaawo, tusobola okukwata ekisigalidde ne tukimuwa butereevu. N'agamba ekirala, aw ya'khudhu at-tarikata kullaha idha lam yakun lilmayyiti warithun bilfardi, ate ng'era asobola okufuna ebyobugagga byonna n'abitwala singa kisangibwa nti tewaliiwo muntu yenna mwabo abafuna emigabo oba mwabo abasikira ebyobugagga ebitalina kkomo. Eyali mukama w'omuddu ebintu ebyo bisobola okukwatibwa ne bimuweebwa butereevu. Ogwo nno gwe muteeko oba eddaala litulabye eryokusatu ery'abantu mu mutendera ogw'obuddu, ogw'okutaasa obuddu oba ogw'okununula omuddu. Tugenze ku mutendera ogwokuna. Omutendera gwokuna oba eddaala eryokuna gwe muteeko oba omutendera oguyitibwa asabatu mawla al-i'taaqa. Asabatu mawla al-i'taaqa.
batwale nti bano be bantu abazze mu kifo ky'oyo eyata omuddu bw'aba nga asangiddwa ng'eyata omuddu taliiwo. Agambye fa idha halaka almu'tiku, omuntu eyata omuddu eitha musajja mu'tika aw mu'tika, musajja oba mukyala, najja asangibwa nti yafa, walam yakun lahu warathatun bilfardi, naye nga talinaawo basika mu abo abatwala emigabo, wala bitasibi, wadde abo abasika ebyobugagga ebitalina kkomo. Walam yakun almu'tiku aw mu'tika hayyan, so nga ate era naye taliiwo. Wa kana lahuma asabatun, naye ate nga balina ayinayo omuntu yenna oba omuntu omu asobola okuba nga atwala ebyobugagga bye byonna. Fa innahum yarithuuna, abo nno bajja mu layini y'abalenzi oba mu layini y'abasajja, babeera basobola okujja ne batwala omugabo ogwo. Bano betulabye. Na kitegeeza nti ku sayidi y'obuddu tulinayo emiteeko ebiri. Either slave master yennyini mukyala oba musajja asobola okuba nga asikira, bw'aba taliiwo then abatambulira mu layini y'abasajja ku sayidi ye mu basika be basobola okulisiivinga omugabo ogwo, wadde bano bali baba baafa. Addarajatul khamisa, katugende ku ddaala eryokutaano. Tuli ku ddaala lyakutaano. Kitegeeza nti bali bonna abakulembeddeyo bate baliiwo, kino tuba tusobola okukikola. Buli ddaala lyetugendako kiba kitegeeza be basika be tuba tulinawo, batuba batunuulirwa. Tugambye kiba arraddu ala ashabi alfurudi nasabiya, okuzzaayo ebyobugagga ebiba bisigadde eri abo abalina emigabo mu maali. Singa kisangibwa ntusigazza emmaali, tugabye emmaali ne tugiwa abo abateeka okufuna emigabo, naye ne tujja twesanga nti waliwo ekisigalidde mu ebyo ebigabanyiziddwa, ne tusanga nti waliwo ebisigaddewo, tubikola tutya? Tubizzaayo ne tubiwa baliwa abo abafunye emigabo. Fa idha kana lilmutawaffa aqaribu min ashabi alfurud, singa omuntu afa n'alekawo abantu mu abo abafuna emigabo mu basika be, walam yakun lahu asabatun mutlaqan, naye nga talinaayo omuntu yenna asobola kutwala bya bigagga bye byonna mulundi gumu. Wa baqiya min attarika shay'un, so nga ate bwe tugabanyiza ebintu wasangiddwa nga waliwo ekisigaddewo. Fa inna albaqi yuraddu ala ashabi alfurudi annasabiya, ekyo ekisigaddewo tukikwata ne tukiddiza ab'ekika ab'oluganda lwe mu abo abafuna emigabo, ayi ghaira zawji wa zawja, nga tuggyemu omwami n'omukyala. Abo omwami we tasobola kuddizibwa kutwala byabugagga bye byonna, wadde mukyala we tasobola kutwala byabugagga bye byonna. Wa hadha inda alhanabila walhanafiya, ekyo nno kyekiri mu madhehebu oba abagoberezi ba Imam Ahmad ibn Hanbal wamu n'abagoberezi ba Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhima. Amma mutaqaddimu almalikiya washafi'iya, abagoberezi ba Imaamu Maliki abakulembera wamu n'aba Imaamu Shafi'i abakulembera abamitendera egyasooka, fala yaruddu alayhim, bo baalinga tebakwata maali eyo kugiddiza abantu abo balina emigabo mu famire. Wa innama yudfa'u albaqi libaiti maali almuslimina, baalinga bagitwala eri eggwanika ly'Obusiraamu, state treasury ey'Obusiraamu. Thumma afta mutaakhirihim aw mutaakhiruhum, abasembayo mu bagoberezi baabwe basayidi zombiri, kusayidi ya Imaamu Shafi'i wamu ne Imaamu Ahmad Imaamu Maliki, ne babeera nga bayisa fatwa birraddi ala ghairi zawjaini, okubeera nga emaali esobola okuzzibwayo eri abo abalina emigabo mu b'eŋŋanda, okusobola okuba nga ebaggweramu bonna, naye nga tuggyemu abafumbo ababiri, omwami oba omukyala, kuba tebasobola kujja mulundi gumu, bo tebasobola kuba nga baddizibwa min ashabi alfurud, mu abo abalina okuweebwa emigabo. Washtarata aktharu shafi'iyya, naye ate abasinga obungi ku sayidi ya Imaamu Shafi'i mu bagoberezi ne bateekawo akalombolombo ak'okubanga emaali bwe beesigaddewo tusobola okugizza mu baitu maali almuslimina, an yakuna baitu almuslimina nga tetusobola kugizzaayo ghaira muntadhimin. Amakulu baaleeta akalombolombo akagamba nti emaali eno tusobola okugiddiza ab'emigabo, abantu abalina emigabo mu maali, singa kisangibwa nga tewaliiwo baiti maali almuslimina oba state treasury enteeketeeke obulungi nga bwe twakiraba. Kati waffe mu Uganda wano tetulinaawo baitu maali almuslimina, era tojja gisanga, kubanga hatta fi ghairiha min adduwali, ne bonaagenda mawanga agamu ag'Abawarabu era tojja gisanga. State treasury ng'ekola ku nsonga ez'Obusiraamu kintu kikulu nnyo, kuba bibino ebintu ebimu ebirina okukuŋŋaaniramu. Eddaala ery'omukaaga mukirize tulirabe, tawriithu dhawil arhami, ab'eŋŋanda abasigadde. Kitegeeza bwe tuba tusangiddwa nga tetulinaawo bamigabo, tetulinaawo bantu batabaddo, tetulinaawo basayide ba muddo, tetulinaawo bantu
kwegamba gino gyonna emiteeko gye tulabye egikulembedde singa gisangibwa nga tegiriiwo naye nga waliwo omuntu alinako akakwate w'oluganda ku musaayi wahum aqaribu lmayiti alladhina laisu biashabi lfurudi wala tasibin bannaffe mu famire zaffe abatalina mugabo mu maaliyo wadde okubanga bafuna ebyo bisigalidde naye nga basangiddwa nga ate be baliwo dhakaran kana au inatha si nsonga basajja oba bakyala وهذا بل بسembezebwa وهذا عند الحناف كسيد إمام أبو حنيفة والحنابلة نكسيد إمام أحمد ابن حنبل ومتأخر المالكية والشافعية نابو أبا قبرزي أبا سمبايو أبا متندرو قوا سمبايو كوبا قبرزي با إمام الشافعي نا إمام أحمد ابن نا إمام مالكي nolwekyo nabo batyo bakola ki bakyegattako ekyo nti tusobola okuleeta ab'eŋŋanda. Naam, addaraja assabi'a eddaala ery'omusanvu almuusa lahu bi akthari min athuluthi kino nno kituukawo nnyo omuntu ne bamulaamira oli naaba nga alina ebyobugagga bye naye n'abiraamira omuntu okubifuna naye nga byamulaamidde amulaamidde sitali muntu mu bantu abafuna ebyobugagga bye byonna tali mu bantu abalina okufunamu omugabo naye n'amulaamira okusikira ebintu bye bi akthari min athuluthi nga tebyamulamidde bisukka ne mu kimu ekyokusatu kyetumanyi ekya ssaddaaka omuntu kyayinza okujja mu maali ye ennamula yakyo eri etya singa kisangibwa ng'omuntu akoze bw'atyo nagambe nti waidha in adamat eddarajati saabiqa amadala gonna ge tulabye omukaaga agakulembedde singa gasangibwa ng'abantu abo tebaliiwo kuba kisobokera ddala wawujida muusa lahu bi akthari min athuluthi ne tusisinkanawo omuntu gwe baba balaamidde okutwala ebyobugagga nguli jajjawo akulaamidde naga nti ebintu byange bwe mbanga nfudde byonna bibyo n'abikulaamira ate nga toli mu bantu abateekeddwa okumusikira wadde abafuna omugabo mu mbeera efaananako bwe toba wa luganda lwo yenna fa innahu yastahiqu jamii lmausa bihi olwo nno aba asobola okufuna ebyobugagga ebyo biba bimulaamiddwa n'abiweebwa nga bye bimulaamiddwa wa hatha inda alhanafiya ekyo kiri ku saidi ya imamu abu hanifa n'abagoberezi be walhanabila faqat n'eri imamu ahmada ibuni hambal bokka. Naam, addarajatu thamina eddaala erisembayo liri omuteeko ogwaki omutendera ogwa baitul maali ogwo omutendera ogukwatagana ku state treasury twakirabako emabenga nga tunuulira mu basika ne tulaba state treasury esobola okusikira omuntu oba nedda ekyo kana ti istisharati au araul ulama mu ndaba z'abamanyi ez'enjawulo nolwekyo idhan adamati addarajatu saabiqa amadala g'abantu oba n'emitendera gy'abantu omusanvu betulabye tukulembedde abakulembeddeyo singa basangibwa nga bonna tebaliiwo nga wasangiddwawo state treasury oba eddaala ennyumba oba eggwanika ly'ebyobugagga by'obusiraamu fa inna tarikata tudau fi baiti maali lmuslimina ebyobugagga bitwalibwa mu ggwanika ly'obusiraamu la ala annaha irithun inda alhanafiya walhanabila si nga kutwalayo nti batutteyo obusika nti baitu maali lmuslimina ebeesikidde omuntu oyo ekyo nno nga ku saidi ya imamu ahmada ibuni hambal wamu ne imamu abu hanifa bwe batyo bwe bakiramula wa innama ala annaha min amwali dai'a wabula ebeetwalibwa ng'emmaali ebuze etaliko nanyiniyo allati la yu'rafu laha malikun temanyikiddwako ani nanyiniyo au ala annaha fai'un obanga eringa emaali etwaliddwa obutwalibwa nga bwemaali fai'u kitegeeza omunyago gutaliko b'emaali etaliko awondera ng'emaali y'abakafiiri man i'tada al-islam omuntu avaayo n'abeera nga alumbagana obusiraamu bumuggyako ebintu bye byonna so bwekyo kiba kitwalako wa ala irithin inda almalikiya so nga ate ku saidi ya imamu maliki bo bakitwala nti buba busika nti baitu maali lmuslimina ebeesikidde omuntu wa shafiiya ne ku saidi ya imamu shafii nabo bwe batyo n'agamba nti wayusrafu fi lmaali fi lmasalihi lamma era emaali eyo yonna ekwatibwa n'egenda ekola ebintu ebigasa abantu bonna wayunfaku minhu ala almuhtajina n'eri abo abeetaavu era ne baba nga basobola okuyambibwa mu byobugagga ebyo faidha dhahara warithun yadda'ihi singa wavaayo omuntu avaayo kubanga agiclaiminga okulaga nti emaali eyo ye wa aqama dalilu ala irithihi n'aleeta n'obujulizi obukakasiza ddala nti ddala emaali eyo yalina oluganda ku mufu istaraddahu min baiti lmaali emaali eyo
esobera okuba nga eddizibwa oba emukomezebwawo nga tugijja mu state treasury. Singa wazzeewo omusika oluvannyuma lw'ebintu ebyo okuba nga bitwaliddwa olwo nno bisobola okumuddizibwa, kitegeeza tulina okuba nga twabibala nga tulina count books ebintu ebyo value yabyo bwe biba bikola ki, bwe biba byenkana. So wahatha almaratibi athamani hiya madhhab alhanabila, aga amadaala omusanvu nga munaana nga bwe tugalabye ku saidi ya Imam Ahmad ibn Hanbal bwe batyo bwe bagoberera era bibagoberera. Wazada alhanafiya alaiha ku saidi ya Imam Abu Hanifa bo ne bongerako mawla almuwalat, omuntu aba ayina ow'omukwano ow'omukwano kuba bayongeramu nti omuntu alina mukwano gwe nnyo nfanfeewe. Ku saidi ya Imam Abu Hanifa bakyongera nti omuntu aba ne mukwano gwe nnyo naaba nga asobola omulamira ebintu bye nga talinayo basika bonna nga batula mu miteeko egyo 8. Mkitegedde bulungi? Kitegeeza nti emiteeko 8 singa Baitul Muslimin eba teriiwo nga oli alinayo mukwano gwe ennyo nfanfeewe nga asobola omulamira ebintu ebyo. Ku saidi ya Imam Abu Hanifa naye mtu waj'alunahu fil maratib as-sabi'a, bo bamuteeka ate mu ddala lya musanvu. Waga nti walmuqirru aw walmuqarru lahu nasabun aw binasabin, n'oyo abeera avuddeyo ne bamukakasaako nti alina oluganda ku mufu, agambye nti mahmulun ala alghairi, aba asobola okutwalibwa okubeera nti afuna omuntu oyo aba afuuka oluganda w'oyo aba afudde. Wa huwa al-iqraru binasabin ghaira mubashirin, ye muntu okujja n'agamba nti ndi muganda we naye ng'oluganda olwo si lwakumpi. Naga nti idha lam yathbutu an-nasabu ila al-mayyiti bighayri hadha al-iqrar kalbayina, singa kyesangibwa ng'omuntu oyo abeera asangiddwawo akakwate mu luganda lw'omuntu nga siwasangiddwawo kubeera nti omuntu amakulu olulyo ne luba nga telukakasiddwa ku muntu oyo, omuntu oyo abaabayo okwekasa nga teyekakasizza gamba nti muntu alina oluganda ku mufu nga taleese ye kennyini okwekakasaako ku kal akhi kame kal iqrar bil akhi, ng'okugamba nti ndi wa luganda lwe, ndi muganda we, aw al iqrar bil ammi, oba okugamba nti nze ndi kitaawo omuto. Wajala al-ahnaf hadhihi darajatu fil martaba athamina, eryo eddala baliteeka ku bantu ddala ery'omunaana. Kitegeeza nti omuntu asobola okuvayo naga ndi wa luganda lwe naye nga si muganda we, ndi wa luganda lwe naye nga si muganda we, nti muganda we omulenzi oba muganda we omusajja oba muganda we ki, n'abeera nga omuntu oyo asobola okuba nga avuddeyo okusobola okujja okuba nga asikira ki ebyobugagga ebifaananako bwe bityo. N'olwekyo ekyo kitwalibwa okusaidia Imam Abu Hanifa era bamuteeka ku ddala ery'omunaana bwe batyo bamusembeza. Fatakunu darajatu al-istihqaq indahu 10, olwo ne kitegeeza nti amadaala g'abantu oba g'okusengeka abasika n'emitendera gyabwe ewa Imam Abu Hanifa bali amadaala 10. وقصر المالكية والشافعية درجات الاستحقاق على 7 درجات. وسيدي إمام مالكي إمام الشافعي رحمة الله عليهم جميعا boni babiranga bagasaawo ne bagagali amadaala 7 ne bajjamu amadaala 3 nga bajjemu ya Baitul Mal bajjemu amadaala 7 amadaala 3 ag'omuntu gw'olamidde oba mukwano gwoba ki ne bamujjamu boni basigaza amadaala 7. N'olwekyo ekyo nno nga bwe kityo ne babeera nga bwe bakikola. N'olwekyo fa ankara darajatan almusa lahu bima zaada ani thuluthi, bo baatamu eddaala ly'omuntu okugamba nti ataddewo omuntu amusikire ng'ate kyamusikisa kisukka ku kimu ekyokusatu. Ebyo nno nga bwe tubyogedde byonna ojja kugenda mu bitabo omuli assirajiyatu ma'a sharhiha omujalladu safha ya 4 n'eziddako ojja kubanga ate okitunulamu. Okuna mu kitabo ekitibwa Raddul Muhtar ala Durari al-Mukhtari mujalladu ogw'omukaaga safha ya 762 paka ku 766. Asharuhu as-Saghir ala aqrab al-Masalik, kino kyo kitabo mujalladu gwa 4 safha ya 619 paka ku 603 era bannyonnyola ebintu ebyo. Ogenda mu kitabo ekitibwa Ashalul Madariki mujalladu gwa 2 safha ya 344 paka ku 345 nayo bajja kunyonnyola. Ate ogende ku safha endala eya 363 paka ku 364 nayo bwe kityo. Ogende mu kitabo ekitibwa Al-Bayanu fi madhhabi Shafi'i nakyo babireeta nga bwe tubyogedde mujalladu ogw'omwenda safha ya 807. Mughni al-Muhtaj nakyo kitabo kibinnyonnyola mujalladu gwa 4 safha ya 12 paka 15. Irshadul Farid kino kyo kitabo
safha ya kinana ujja bisangako alfawaidu shanshuriya kitabu kyatikirivu nakyo mu faraid ajja kiraba safha ya 163 paka ku 164 almughni li ibn qudama mujallad ogw'omwenda safha ya 48 paka 5 ogende ne ku safha ye 82 neziddako era bajja kuba bakunyonnyola kashafu alqanaa ekyo nakyo kitabu kibinyonnyola mujallad gwakuna safha ya 232 hashiyatu ibn qasim ala alrawdi almurabba ekyo nakyo mujallad ogw'omukaaga safha ya 121 paka ku 125 nayo bagireeta ne safha endala nyingi eziddako al-adhbu al-faid nakyo bwe kityo kitabu kibinyonnyola mujallad ogusooka safha ya 38 paka 4 n'endala eziddakaawo nazo era banyonnyola ku nsonga yemu osembe ekitabo kirala kibayita ahkamul mirathi wal wasiya safha ya 65 ebyo babinnyonnyola n'ebitabo birala bingi wabula ebyo bimu ku byo biyinza okutunulamu okusobola okuba nga atogaziwa okusinga kaawo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.